Omutima gwange mwerere, omutwe gwange gujjudde ebibuuzo n'ennaku. Sina taata, wali eyo Katonda ali waggulu asobola okubeera taata wange. Atwala obulumi bwe nnina n'ennaku, kubanga mpulira nfa. Wabuzimi otyo butalaba mpukumwe nalina ekwese, nobawugula nobakyamya ebigere byabwe n'obiwabya. Wakikola otyo kunafuya omusinde gwabwe, nobasirisa n'onyimusa omuliro gwabwe n'okuzikiza. Omanyi wasirikamu ne balowooza wanvaamu, okumanya kwabwe wakufula butaliimu. Ewange bwali misana, ewaabwe nga buzibye. Labayo Katonda wange bwe beesitala ku mayinja. Ndabirawa, ndabirawa Yesu. Previously on Before Dawn. Dona Yesu yekubo n'amazima n'obulamu. Oyo gw'oyogerako Katonda yaliwa nga tata wange afa. Simanyabona okumbula okutegeera. Simanyabona weebiti. Ani gw'oleetera obuwunga gwe fala? Abadde. Mami, nkimanyi obiina bimpi. Ebiki? Enjaga. Omuwala omulungi, lwaki obeera mu kuyiganyizibwa buli kaseera? Wenna omagamaga, toli stable. Nange sibyagala naye. Embeera gye tulimu ne mamange yenfoosinga. Before Dawn, nga tebunnakya. Omutima gwange mwerere, omutwe gwange gujjudde ebibuuzo n'ennaku. Sina taata, wali eyo Katonda ali waggulu asobola okubeera taata wange. Atwala obulumi bwe nnina n'ennaku, kubanga mpulira nfa. Nuno naluluwedde kandabe bannannyini kiyugo kakyanga beepanka nti bakisiba. Leero mbalaze ekyokkola. Towolokose ajja kitegeeramu kyanga beepanka. Wanji bosi? Bosi ina buzibu, nero akuwa kana akawala kemba denu unya. Bosi, obuzibu ni bunti, akawala kuka kekanta wanya, na ngeda kawenja, kasoke kawenja eno mugeto. Emari yeri steady, na ya kawala, kawala ge obuzibu, akana kademu, kasoke kawenja, kasoke kanonye bosi. Bosi. Ye boss. Kali, kansoke nka wenji. Mukama Katonda wange. Okoze kyaki ekyo? Naye mukazi gw'oli n'amagezi. Mulokole tonvuma. Tonvuma mulokole. Tonnaba. Kumpalanira kali akasonga akatono nnyo olw'okuba nasibawo ekiyigo. Mulokole tonnaba. Ojja laba kye nsobola okukola, kino kikyali kituuza. Linda olabe. Naye Mukama tali basonyiwa. Omuntu neekooyedde nvudde eri lugendo wawa ndese amazzi gange. Mamba gwengo gyosamba. Birinde. Ojja biraba. Mukama tali kusonyiwa. Kati ng'otandika otya okusamba amazzi ga munno gava okukimayiri eri mayo. Nze nampeekera ekidomola kizito wa gwengo osamba.
Sarizangeziruwa. Nonya sente. Mwana demo, sarizangeziruwa nanga nkuziga ye. Bambi tota tota. Ziruwa. Sarizangeziruwa gwe. Sarizangeziruwa. Ziruwa gwe. Gwe. Ziruwa sarizangeziruwa. Emale ruwa. Emale ruwa. Emale vajiba. Emale vajiba. Sarizangeziruwa. Gwe. Kutu jabu. Nana kutu jademu. Catemare, Zaga, Gwe. Ze mama osisemba nakyo ka nawo wo ino kubera sikukuzwa kukuza wano kubera ngotitinga kati genda yangu wango kuba wanongo omukubye kugambye genda toja nongo nsindira yangu wako wana nawo abwabache. Mama Dona, mwengebe byokola sibirunje. Gwe nno njija mpole ebiki byogamba. Ebi byogamba muwala okola tebiriyo. Tombulirira. Tombulirira. Kati oli mugamba agenda rwane ne bakibanda watyanga afunya obuzibu. Obwaye, lwaki ombulirira? Nze manyenge eje nsolo kwasaganyamu omwana wange. Manyenge eje nsolo mulabirira. Kati gwe nojja n'obunabbi bwonti otusabye otubulira enjiri ogitubulira ngani? Enkuza jo mukuza mumbi nkugambye tombulirire ebigambo byonna bikoye nakoye ebigambo byo gwe sigala na Bible yogenda obulira abalala enjiri nze nesonywa n'omwana wange tuleke papa manyege je tuina okubeerawo ushegede oba mbalokole bogamba nti nno tukulye mbalokole batuwa kyakulya bagabaye mmere tebagabayo mmere naye bakuza omwana okubeera n'empisa naye goligambo mwana agenda akola revenge ku bakibanda kati watya ngaamukomezaawo nga bamusogenda kola ki nze tonyumiza twesonyiwe tuvireko ddala ate n'omwana wange mwesonyiwe koma olunaku lwaleero mwesonyiwe anti omubuulira bigambo bya njiri enjiri erimu ki temuli kirimu muyina okukyuka tukyuka tukyuka ki muyina okudda eri Yesu tuwakyakulya ndawa wano naye tuwote tulina kyakulya tutagana fenna nze neetagana n'omwana wange ne tuyiye ekyokulya gwe nkulabayo ng'ojja munaye ng'ogamba ekyokulya kikino oba Bayibuli z'osaba zigaba ebyokulya okyegedde nnyo anti omwana oli mutambuliza mu kkubo bbi anti ndeka munnumya n'omutwe byoyogera tebiyisi biwulira nesonyiwa bannange twajjira abalokole nammwe mundeke leka omwana wange ngeje mukuzaamu gye njagala ogimukuzaamu gwe nosonyiwa naawe balokole bannange mwami mbadde nteesa lwera oba okomawo oyanguwako kuba munange wotabeerawo sibeera na mirembe okakasa
Nange si balungi abantu bano si balungi. Kiki bakuvuma. Nze mbadde enteesa. Oyanguwako si bana mirembeko yadde. Ndabanga ebimu binsumbuwamu. Abantu bano. Kimu kintawaanya. Mbadde nsaba leero yanguwa oyanguwako. Kale kati ngenda gezaako okwanguwako. Naye nga mwami manyi kye mbadde enteesa. Mbadde enteesa. Mbana abantu ofune w'obateeka. Naffe tusobola ofunako ku mirembe wano, tusobola okweyagala bulungi. Nkubulire hani, ekyo tekijja kusoboka. Tekigenda kusoboka n'omulundi n'ogumu kubanga abo oyo omwana wa muganda wange. Bino ebintu bya muganda wange. Kigenda kulabika bubi nnyo mu bantu nga twagobawo abantu abalina okubeerawo. Anti kati olaba mwami, omukyala teyazaala musika mu maka. Kati gwe teweenyumiriza okubeerako wano eno nga buli kimu gw'okifuga. Wadde amaka gagumidde gabaamu omusika kati talina musika. Kati gwe wandibadde obeera mu bintu bya muganda wo nga buli kimu gw'okikwasaganya. Tufaayo, tujja kubeerawo nabo. Tugenda kubeerawo nabo era nsobola okukikwasaganya. Kubanga bino ebintu bya muganda wange. Tusobola obikwasa, nsobola okugira n'enfuga. Nze mbadde enteesa nti tumugobewo oba ofunewo bateeka. Venibbe, obeerewo. Ono omwana omulaba, ono omwana omuwala omulaba. Kasita amala ofumbirwa. Nze ndabira ddala nga tetujja kufuna mirembe wano. Oyo mwana muwala talina buzibu. Tewawulira maama kye yagamba. Bina bintu bya muganda olina okweyagala kati gwe mugagga aliwo. Kati nkubuulire mukwano, ekyo tekijja kusoboka. Tetujja kweyagala bulungi nga bantu bano we bali wano. Hani, ekyo tekyetaaga kulowoozaako era sigenda kirowoozaako. Beera bulungi. Kale mukwano, naye kirowoozaako mwami. So evil. So chikiriza uncle wange. Ne auntie wange. Oh good. Katieno ya pulani yawe. Baga tugoba munju ya shitange. Sija bikiriza ayo. Bikiriza. Hello, mami. Mami, oliwo? Bambi komawo kati nina kye njagala okugamba. Iye. Kati. Datorwayo sikaba naye nina kye njagala okugamba kyamakulu. Okay, mami. Nyabu, onoti ya kugambe chamle sawa. Taku, ya kakome na wana kugambe chiri uu. Nyabu, te baba gambe. Mama, onomukazi. Ona kuhulidi. Onomukazi nori umana, tiba ina zile. Sereka! Omanye, kakame chiri uu, wakakome na wana tunakumugamba. Mama, nawe kakame. Baku gambe, odayo wanu. Echijani. Mufuruma, kati sidi, usidi, nae kati. Mama, situka, odewa mwe. Mama, bado tibali na jibu. Kwengenda na we, ogenda kufumbira ze vidayo.
Mama, I'm not going to be able to do it.
tuwayo. Mulote, mugira mchalota. Dana maka nange gaba wange mama gula uo. Nienda kuwa terembua. Mbango zara mwana umlezi na weko mia kana kamu katikipuile mwana. Kana mchalo. Mama. Mwata nchagenze. Gwa manyi, gwa manyi. Mbada nkuyambi omwana kujeka omwana otambule. Ochari mtoke ndo fumbirwe. Ade isi duwe ngoye zafe. Ono kubira pape simu. Olinachi wano. Ulichimu mwana wange ya gula. Ulichimu mwana wange ya gula. Emikisa, nakugamba ogende singa wali wasiba musari kule. Sari kuvunanya. Mama. Genda bakuwasaba lala na ola benga bana kugulire byanga. Balinga wepa akawona. Zijano mpacha yi mkaru mwene mnyuwa mata. Singa nofa. Metukuzika. Next on Before Dawn. Kuzi wangambi mguani. Mguani. Bakuitani. Dona. Chichi, mwachi baba guba mbaka. Why? Kuzibu kwa kubanga siza demu mwana mulenzi nga nina umuwala. Anyuyu, mwachi temu waba tute mkoti. Mbade maina uoli mtu mkuli. Chita gezela uwakwati yekupulu noo siba kuchigocho. Ebi sumuruzo kwe ya biesigaliza. Tu ina guwalio wade chisumuruzo cho. Katiania inzo kuyingi na yunakula yobu chako. Mwanyi. Nyegenda wejire yobu bibu. Mbuwali luda wanga mansekerera obuta sanyuka. Mbuwali luda wa. Mbuwali luda wanga manjogerera obuta sirika. Mbuwali luda wa. Okuno miangaba kunyumira. Ngevi gambo bifumita. Mundeli. Basemia misafu Gana mageda gange baga wabye Gabalina mune kumifumbi Wabagobele la teba mani